Yani. Yes, Sashi. Yes, Sashi. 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 Mwita Evelyn. Ate gwe oli omuyita otya? Sashi. Mabini wokutiza. Gwe bba oli omumanyi wa Namulondo. Gwe bakuweeka buweesi ng'otuula okwo. Jambuza bibyo nenze eno ku story wange. Ku show ebya show. Yes. Bananga batulaba ngenda kuzomwezi za Easter, Easter Good Friday, Saturday, Sunday, Easter Monday, ngenda kubera kya kabinyo ebolisenga budde buffet gibayise Nkolodoli buffet yamani. Easter over Easter weekend mubutuufu tubaleetedde Easter buffet. Atenga mucho, omuzanye gwaffe Nkolodoli. Mujuga twagajigula omuffe. So, ekimizi gye twakatwala kiri omuzanye kukyali mupya nnyo naye nga tusuubira tulina bingi bye tutaddemu naddala ebya Easter, abalokola abali okuva mu chaaci jangu buzi, abalokola ekyemisana jangu kulakomita. Zino njagala okukoowoola abafumbo, bw'omanyi oli mufumbo jangu Mukwano. Bw'omanyi mwayawukana mujja kuddingana wano. Kisha olunaku olwo twenga mudamu nga mwekwasanga mugayawaka. Abawuulu ate mwembalinze nnyo, nze ngenda okubakuwasaganya abasengo. Nabagala okwekyawa bajja kuwulu. Bwe oba nga wasalawo ku mukyalo, mujja kuba mwawukanye kuba kusanyira olifumbo. Nkolodoli gye mwatulaga ne lulina kuno gye mukomyewo. Eno yanjawulo erina spices tugamba Nkolodoli nzo kuba emmeni kuba nekutaito kweri ku Nkolodoli neka spices ezirimu nga bwolabye bofe mulabe bimyula bina gye birimu Easter buffet ali tuleteza abaana for this shopless abaana abapya ab'enjawulo abalenze envuumuulo abakadde tukyalinaye n'abato n'abapya envuumuulo tubalese n'abapya katono wuuno mupya yazaala Paulo Gino naye gwe namuleko yaaanyanga nayeyatendeka nakawunde bukyamaate nga nkyusa byakyo bye ebyo emizannyo egibaddewo obadde tobeeramu gino egibaddewo recent kukunoonaabaamu naye mukama nyama okakasa badde sibeerawo mbadde mbeera kukwana bakwakyeka ndiwabulaaimemi yali nigeria naye era mbadde ngenze kutulembo mbadde nzanyirako nigeria Nasanga magenze. Era singa mukama damu natuwa omukisa kubanga wansa nebo oweza nebo.
Senamu kama damu na tuwa mkisani bakumao. Nami ya gari nyo kusani kwa stage yemi na mbao. Wa mati nero kila chuo kila chuto. Katika mwoni mwuna yebwa. Zendi wa danyo. Ono vami ya zendi wa danyo. Ono, ono ya wuli do mwami we. Ah. Oh my God. Ya. Yeah. Kwa mwuli do cha mwami we. Kwa mwule ete. Kwa nyizo mwule etane. Ya, ni kwenye kila mwune suti ingire. Hey, umami we. Hey. Yeah, umami. Ende moto. Eh, ah, uri wa mauri amoge. Mama ankubye chupa anti kuri wa machupa. Ya kato ndezi ya. Ende moto we. Eh. Ye bawo. Na kati kwa mama baba saka. Tude kubye chupa. Eh. We, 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 mzee da kati. Ye play we. Mchala bukenya. Ili ya bukenya ya chitawo ya bawo. Mna gani? Dia mwami. Ye gati tumumaji. Sorry ya mama. Anti strategy me entertainment. Kati yuko nonga kwa mwezi zaidi. Aha. No no. Ona ona mwenye na ona mwenye. Hani tuwe na kwa mwezi. Of course tuwe na kwa mwezi. Yeah. Tuwe na kwa mwezi. Ami ni dilema. Obla mbangu mwenye wao sanye wao. Watu seka. Namba mbangu mwezi. Every time mbugu mbuga. Ati mwezi mwezi. Hi Subi. Hi. Nino mchala wangu waka. Eni na four other girlfriends. Chokabo never got up chakra than Easter weekend, no, Bozentia. Bachaka say, I take a pump in a Friday, Saturday, Sunday, Monday, Bozentia. Bachaka say, or never chaka say, Batano, Bozentia. And General Member, I get you to my teaching, watching you, ma'am. Massacre of the Gunner. Yes, what am I doing? Yes, what is the visible young lady, young Mavesi? Heaven is a position. Yes, what is the visible young Mavesi? Good Friday, that was the show. Buffet. Uh-huh. Saturday, Easter Sunday, Monday, the two shows is. Wait, is it short time? Our cousin was still asking. Good Friday, Easter Saturday, I mean, Holy Saturday, Sunday, then Monday, short video. Exactly. Yes! It was short time! But good Friday, we told him to be woke up. Back in our match, I'm going to chew it. I'm going to safari. I love you so much. And the people is the special. Let me tell you.